Ne kati kati gwogenda olagawa jangu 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 hmm? Mwene omuntu ne wakuwa ebikuta kati ontunulira ontunulira nga agamba ntino ntino sirina mere gye nkuwa eno ebikuta si mmere. Yededia Yededia wangise butaata omulimu gwebale. Kale baaba eh. yebaleko ssebo. Kale mulimu gwo ngukola. Mulimu gukola. Ngukola. Mulimu gwo gukola. Mulimu mulungi. Yebaleko. Gigenda gitya? Mpola mpola. Mpozi mwe. Naffe mwetuli. Eh ssebo. Eh naye. Nga sinakutegeera nze. Ate ate nakunye mbadde nkunnyonnyolako ebbanga lyonna obadde tote tolina ky'otegeera. Onyinyonnyodde naye mbadde sinabitegeera naye ngamba ka nesitule nzije. Naye aka nesitule nzije kubanga embuzi okuva nagikuwa tolina kye wali oŋŋambye. Embuzi zenkuwa bulijjo zenkusindikidde nenkuwa noŋŋamba kiki? Sikutegeera. Ne bannange mwami Musoke bulijjo nkugamba. Oŋŋamba ki? Iye. Embuzi zompa zanfaako, embuzi zanfaako. Naye ezange zezifa. Ezange zezifa. Nze nange simanyi bwe nyinza kikunnyonnyola. Simanyi bwe nyinza kikunnyonnyola mwami Musoke. Kati singa obadde ggwe nga gwe walunza nze nenzija nensangawo zino nga gwe nga nze gamba nti zo zaafa gwe oyinza kuŋŋamba ki? Nze nange simanyi embuzi gye wasooka okumpeereza yafa COVID. Wakimanya. COVID? Embuzi endala gye wampa nefa tuberculosis. Tuberculosis? Nakunnyonnyola ne nkugamba. Naye Yedidia saagala onzannyire ku mutwe. Nedda bannange, nedda bannange bane, naffe mutulunza embuzi tetugaanye. Naffe twagala okuyamba. Naye embuzi zammwe oba zijja ku bikoligo. Nakulunza mutima mulungi, nakulunza mutima mubi. Nakulunza mutima mubi. Mukama wange. Aa, nakulunza mutima mubi. Tontwala nti mu bubi naye embuzi zo ziba zinfaako buli ssaawa. Zino z'olaba zino zonna zange. Ezizo nga tezifa. Na sirina bwe nnyinza kikunnyonnyola ekyo. Eyange yali yanjawulo ku zizo wano. Tezabeeranga wamu. Olaba wazireeta nga tozigemye. Nga COVID nga tembuzi, waliyo COVID akwata embuzi. Lwaki naye oyagala Nange okunfuula omusawo omuntu? yangamba nti COVID wa mbuzi. Naye Bwe nkubuulire mukulu Yedidia. Saagala tugenda nno kwawula bubi nnyo nkubuulira. Kampe enkoko. Yedidia. Gwe ssebo kola kimu, mpa ssente yange. Eno embuzi waŋŋamba otya? Waŋŋamba otya ku eno embuzi? Waŋŋamba embuzi ezaala abaana abaaba? Naye bukyanga ngitwala ogamba eri ku family planning. Nkyusizaamu ompa endala oba onkwasa ssente zange. Yedidia. Kati kola kimu mpa ssente yange. Bukyanga ngitwala tefulumangamu yadde akagi k'enkoko. Yiye embuzi yo njagala kimu ssente. Yedidia. Mukulu linda. Sigenda lunda mbuzi nsajja erina Ssebo mabeere. lindako. Yedidia. Eno si y'embuzi yange. Eno si ye nakazadde y'eggwanga yange. Yedidia. Aa, nziraamu eno si y'embuzi yange. Nze mumpe ssente yange ŋŋende katemba wano simwagala katemba wo w'embuzi muko. Yedidia, eno si y'embuzi yange nziraamu. Ssebo, eno embuzi wagifuna otya? Eno embuzi omusajja ono yennyini nagimugulako n'aŋŋamba egenda kunzalira ng'abaana abaaba babiri babiri. Sikuguzanga ku mbuzi. Sikuguzanga ku mbuzi. Era ogenda kunnyonnyola embuzi eno gy'ogijje. Nze nkubuulira. Ompise Gwe mulalu. mwami Kasolo, nze aguziza embuzi. Ompise mulalu. Nze nagiguza. Yedidia. Nze nagimuguziza. Yedidia. Akunnyonnyola gye yajja embuzi. Yedidia, Yedidia. Ejja nakunziruka. Nkuyise emirundi emeka? Kansoke. Aa, Yedidia nkuyise emirundi emeka? Anamuziza. Yedidia nkuyise emirundi Nze emeka? naguza embuzi. Ssebo, eno embuzi mwagijja wa? Eno embuzi nagijja kwano omusajja. Yedidia. Akubule gye yajja embuzi. Wangambye kati nja- Akabuzi kandiira emmere. Aa, Kavaamu embuzi yo yadde yafa. Kimala, kimala. Embuzi yo yafa. Jangu eno naawe. Njagala buli mbuzi evudde mu mbuzi eno. Njagala buli mbuzi evudde mu mbuzi eno. Embuzi yo yafa. Njagala buli mbuzi evudde mu mbuzi eyo. Embuzi yo yafa. Yedidia nkulageko. Ate naawe eno mbuzi Aa, si nagiguzizza. Yedidia nkulageko. Ate nkoze ki? Nkulageko. Embuzi si nagiguzizza. Kwata kimu. Ate naawe embuzi yo yafa. Ate gwe sinze nagiguzizza. Ogambye ki? Muli bafere Yedidia ogambye ki? Ndi ki? Ogambye ki? Sinze nagi-, gwe yo yafa. Yedidia ogambye Gwe yo yafa. Eyange yafa. Gwe naawe sinze naguzizza embuzi nga Kwata ngiguzza. embuzi yo saagala ya nnyama, Nagiguzizza. njagala mbuzi ya kulunda. Yedidia. Eyange yafa. Nze kangende. Nobe. Yeka. Yedidia. Yedidia. Gwe ssebo, gwe ssebo. Gwe ssebo. Nveeko. Ente oba embuzi. Gwe ssebo.